Obadde okimanyi nti omukulembeze w'eggwanga lya Kenya yasookera ddala yali Munnayuganda awedde emirimu? Omukulembeze wa Kenya yasookera ddala bamuyita Jomo Kenyatta, kakati omugenzi. Abasoma ebyafaayo bakiraga bulungi nti wakati wa 1899 ne 1901 eyali omukulembeze oba kabaleega wa bunyoro w'ebiseera ebyo, Omukama Chwa II yawanganguka oluvannyuma lw'olubiri lwe okulumbibwa abasajja abazungu. Onono yaddukira mu ggwanga erya Seychelles okunoonyaayo obubuddamo. Bwe yatuuka mu ggwanga erya Seychelles yalumbibwa era n'akubwa amasasi, naye Katonda yayamba, amasasi gano tegaamutta. Abaali bamuvunaanyizibwako bamutwala mu ggwanga erya Kenya mu ddwaliro ery'ekijaasi eriyitibwa Gatundu Military Hospital okusobola okufuna obujjanjabi. Bwe yatuuka eno yasangayo omusawo Kaalaala alabika obulungi nga mukyala munyirivu era nga mukyala mu Kikuyu. Yamujjanjaba okutuusa obulamu bwe lwe yawulira nga buzza engulu. Nga bw'omanyi eyali enkola y'abakulembeze b'ennono nti buli kalungi balowooza nti kaalinanga kubeera kaabwe, omusajja ono Chwa II yafuna endowooza nti omusawo ono alina kubeera mukyala we. Bino nno bye bagereza nti omulwadde yeekakabye n'anywayo ekikopo ky'obuugi oba n'alya ku ssowaani y'emmere. Ono omulwadde yali wa njawulo kubanga ye bwe yafunamu olungu bangu bano okwekakaba yeyawukanako ku balwadde abalala, anti ye yaggukira ku nsonga ndala. Obutakulwisaayo yagwa mu mukwano n'omusawo ono omukikuyu era omukyala ono n'afuna olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi. Wabula bw'amala okuzaala omwana ono ateesa ne mukyala we omusawo nti omwana ono mutwale akulire embenganda zo kubanga nze sirina we nsobola kumuteeka. Era ekiseera bwe kyatuuka ng'Omukama Chwa II awonye bulungi ng'alina okudda mu ggwanga erya Seychelles, wano nno yasaba mukwano gwe gwe bayita Olenena, ono nga yali kifu w'Abamasayi, n'amugamba ndese omwana wange naye nsaba omukuume bulungi. Olenena teyali mubi, yakwata Jomo Kenyatta n'amutwala era n'amutuuma erinnya erya Jomo, erinnya ery'Abamasayi. Yamukuutira n'amugamba, nkwegayiridde omwana wange oyo mukuume butiribiri kubanga mu ggwanga eryange gye nzaalibwa abange balabika battibwa. Obutakulwisaayo, Uganda bw'emala okufuna obwetowaze mu mwaka gwa 1962 yayita abakungu okuva mu ggwanga erya Kenya, era ng'ebiseera ebyo Uganda yali eyina Dr. Milton Obote, ono nga ye Prime Minister. Oluseregende lw'abakungu olwava e Kenya bwe lwatuuka mu ggwanga lati Uganda, baabayisawo butereevu mpaka mu disitulikiti ya Hoima, eyo nga gye basisinkanira Omukama Tito Owinyi eyabaaniriza era n'abatwala mu kifo ewaali watuukira abagenyi. Bwe baatuuka eyo abagenyi abalala nga banoonyewo okutuula, Omukama Tito Owinyi yayita Jomo Kenyatta n'amugamba nti yitawo butereevu ojje otuule mwene entebe ya kitaawo. Jomo teyebuuza wadde ekibuuzo wadde okulonzalonza, yatambula butereevu n'agenda n'atuula mu ntebe etaali ntebe butebe wabula Namulondo. Jomo ng'amaze okutuula mu ntebe eno yakolebwako emikolo gyonna egikakasa nti atikiddwa ku bwa kabaleega, era obukama bwa bunyoro ne busanyuka anti nga bufunye omukulembeze w'ennono omujja. Era wano Omukama Tito Owinyi yakatema Jomo nti togenda kudda mu ggwanga erya Kenya kubanga omaze okufuuka kabaka. Bano baali tebawuliziganya mu nnimi, era nga waaliwo omusajja amanyiddwa nga John Kakonge, ono nga ye yali ng'omutapusi ng'ataputira enjuyi zombi. Mu bukakkamu bw'ekika ekyewaggulu, Jomo yabategeeza nga bw'atasobola kusigala mu ggwanga lya Uganda kubanga n'entebe ya Kenya yali emulindiridde. Ono yali yamaze dda okulowooza nti singa Kenya efuna obwetowaze alina omukisa munene okufuuka omukulembeze waayo. Mu mwaka ogwaddirira 1963 mwezi ogw'12 ng'ennaku z'omwezi 12 Kenya nayo yafuna obwetowaze. Okulanga kwa Jomo kwe yakola ng'ali Uganda kwali kutuufu olw'ensonga yalondebwa ng'omukulembeze wa Kenya
era nakulembere gwange lya Kenya olunafuuka kabaka mu gwange lya Kenya olunasulawo obukama bwa Bunyoro bwe yali alina okutwala ngadda mu bigere bya kitaawe.